let's stay with matters infrastructure, because here in Kampala on Saturday the 1st of March, Kampala Capital City Authority outed an announcement on the Old Masaka Road and Drainage Works project, and to address flooding issues in the areas of Natete along Old Masaka Road in Rubaga Division, KCCA scheduled the commencement of the construction of box culvert at Family Loaf on Nalukolongo main channel, necessitating road closure which will affect traffic flow there. These works will last not less than 3 months, starting today, the 3rd of March 2025. And the reason we are talking about it is because my man Stephen Mbide is standing by and will be joining us very shortly for an on-live report on exactly how that the works are going on. Good morning, Stephen. Good morning, Stephen. Please take it on with an update of the works that are currently going on the Old Masaka. This is Fepeswe Chibuga, now at Natete. This is Old Masaka Road. Old Masaka Road begins from around Clock Tower, joining Katwe, then to Chibuye, then Nalukolongo, Katwe, the Ndeva, and then coming to Natete. But when it gets to Natete, traffic lights then branches off towards the side of Kaboja, Chinawa, Bandwe, and towards the side of Kasenge before it goes towards Nakauka and Kasanje. But here at Natete, at the Hotel of KCCA Rubaga Division is said to close off this road for you who have been going towards that side, especially those who have already gone to the city and you're watching us now live on NTV. Just so that you will not be able to use this particular road going back home, because KCCA from any time from now they're just waiting for material that will be used to block off this road, because they're going to be working on this drainage channel. They're going to put up box culvert here, because whenever it rains here, it has been flooding all from the side of Natete Museum Secondary School, and I can see already graders have been brought here. They're going to be working on this particular point to make sure that they deal away with the flooding that usually happens around this place, and we hope that that will be really in place other than a promise. And here the Rubaga Division Mayor is here in a heated conversation with the residents here. Some of these people are working from here. Abantu bana bamu bensanze wano nga beemulugunya ne chairman ne kansala abagenda okuggala wano oluguudo, bagamba nti bo bakolera wano kigenda banyigiza. Sebo gambo nkulamusiza nnyo ssebo. Amanya nze Ssaalongo Francis Kajimu nga nkoledde wano okumala ebbanga. Ekyokukola ekkubo buligi yaffe kirungi nnyo kubanga kano ko kabadde kattiro. Buli maziro ga floatinga wano abantu bafa abavudde Nalukolongo n'abaana bennyini. Era kyembadde nsaba mu kukola nkyali ku kya buligi luteno bagikole nga nneneko, ng'ate bataddewo abantu we bayitanga bo ab'ebigere bokka. Ekyokubi kyembadde nnyongera okusaba nti lutu eno bateese n'abaana balina enguudo ez'essente. State Council yebafuga nti basooke batuweemu kaliivu oba wiiki bize mugenda okukolako kireme okubeera nti bafunye mugano. Amanya Magala Peter nkolanga defense watukutuku. Ensonga y'okukola omwala nnungi akuba yajjira mu mbeera nti abasinga tetwagitegeerako bulungi. Twakitegeera in fact ggulo nti tewali kulambikibwa kumala, nekiba nga kigenda tutataganyiza ddala ate nga abamu tukola mmere ya leero kuba gye bagambye tukomye eri wala ekyamazima. Tusaba bafune we batuteeka bakwatagane ne wali ekifo nga bagambye tussa n'obukulembeze bwawo kuba teswamala gagenda gapaakingawo. Tusaba busabi nga tebannabomola wano basoke bakwatagane n'abawali tusobole wate okuweereza abantu betusaabaza. Okusaba kwammwe kulina kujenerwa kansala bano ne meya wa Rubaga Division Zaki Mbeera ze Taata Namuli. Atandike ne meya mwennyini kusaba kw'abantu bano okuwulidde. Omwami ono ye kansala w'ekitundu kino ne meya enteekateeka erina kubeera etya wano eno. Enteekateeka ya wano
tugenda kubomolawo nga twabomodde wali awawedde okukolebwa ne wano tugenda kubomolawo tusobola okuteekawo box calvert enene kubanga waliwo bigoma obugoma bwazibikira wonna butono nnyo naye tugenda kukola calvert ennene bweti eyambeko okutambuza amazzi agava eri amangi ennyo Munafuka okuva gava wala gava amazzi gava Makindye Mutundwe Lubaga gonna gayita wano eno Nalukolongo channel erina okuzimbibwa era omwana guno tusaba gavumenti tunye ssente ezimba omwana guno gonna guzimbe kubanga abantu bangi babonaabona n'amazzi mu kitundu kino so kati naye wano wansi basinga obuzibu wano okusinga okubanga wano obugoma bwazibikira ate gonna amazzi Nalukolongo channel bwe gava yonna gigavudde Mutundwe Lubaga Makindye gonna gayita wano so gye tusaba ti abantu baffe bajja tugumiikirizaamu emyezi 3 nga tuli mu kukola ekifo kino tugenda kuyambako abaana ffe ab'essomero bagenda ka bridge abaana b'essomero bagenda batambulira n'abapikipiki basobola okuyita naye nga abantu baffe banne tubasaba tukole musabye emyezi 3 naye abantu bano okusaba kw'abantu bano bagamba ebbanga lino ddene mu bani badde mubakkiriza ne basimbako wano ne bajja wano abantu batwala ebbando Kabojja kinaawa ne walala waliwo oludda lutwaluguddewo tugamba balina abantu baffe bano tugenda kukolagana nabo kana akaseera bakakkirize kubanga tukola kya bulungi abantu babadde bagwa mu mazzi wano nga wano wabeerawo ennyanja buli kuba ekolaki so kati mu myezi 3 kitono nnyo bajja kuba bagumiikirizaamu tutereeze ababodaboda tugenda bafunira bayita ababodaboda tugenda bafunira bayita tebalina kweyaliikirira naye ab'emmotoka bonna bajja kuba bayita ku Masaka road oba okuyita Mutundwe ku 5 ne bafuluma ne bagenda gye balaga bagamba twagategeeza ekifo kifane bulungi nga betonya amazzi tuyagenda mu bizimbe by'abantu bambizeza abantu n'abantu baffe butagwa mu mazzi gano era tubamu n'abakulembeze bano bakansa b'ekitundu okubanga tutereeza ekintu kyaffe kino kifane bulungi nnyo. Ssebo kansala bantegeeza nti gwotwala ekitundu kino entuusa wano enteekateeka eno egenda mufaddeyo ku mirimu gy'abantu bakolera wano. Nze Sempa Swaiman nga nkiikirira abantu b'e Mutundwe era nga ndi ssentebe w'akakiiko k'ebyemyala n'ebyobutonde ku Lubaga division. Twafuddeyo nnyo bw'otunuulira nti access route si zonna bw'oyita wali ku Nzera road ogwa bulungi ku Kolansi ne bw'oyita wano ku Kara road era ogwa wali e Nateete so abantu baffe njagala obbagumya nti mbeere bagumiikiriza katukole ekirungi tusobole okusurvivinga emyaka emingi tugenda kukola mu budde obutono era nja kwebaza nnyo mmeeya nti ng'eggombolola y'e Lubaga mulundi guno ndooza ffe tusinza okupafominga mu nguudo n'emyalo olw'okutaasa abantu baffe abatukutuku abakolera wano tugenda bafunirawo bagenda ng'era bakulembeze tusobola basindiikiriza busindiikiriza so babeere bagumu ffe enkola yaffe tutambula n'omuntu wa wansi. Nze Sempa Swaiman. Okay, Sempa Swaiman kati maama naffe ffennyini ng'abatuuze tulina obuzibu tukola okusuulanga kasasiro general emyala nga gino gizibikira olw'okuba nti abantu basulamu kasasiro obuveera naye mu mbeera bino nga mugenda okukola oluguudo luno kiki abantu balina okuba nga bakola okulaba nga ate mulimu gutambula mwangu. Neyanza Ssebo erinnya nze Nabukalu Halima ndi kansala omukyalo w'ekitundu kino ku nsonga eyo Ssebo era nkubiriza abantu baffe ekyokusooka ndi musanyufu nnyo okubanga ekintu kigenda kukolebwa tumaze ebbanga nga tubonabana amazzi kulembera abantu abalungi ab'omunanfuka Kajumbi Musoke ennyumba ekyamazimaza tezirimu n'abapangisa olw'amazzi gano naye njagala abantu bakakasa olunaku lwaleero nga tugenda tutandika ekintu kino kigenda kuba kya mutima mulungi era kigenda kuvamu ebibala ebirungi mbakubiriza balema okusula kasasiro mu myala kubanga gye gireeta okuzibikira kasasiro oyo yazibikira obugoma buno amazzi ne gatatambula babeere ne hygiene mu kaseera kano nga tukola ki bisasiro ebiteeke mu kakutiya na bugabe gy'ebikime kesisa eyoola ebisasiro Essebo neyanzeege naye nga ndi musanyufu nnyo olw'okubanga twetikudde omugugu gw'amazzi ogwadde kucumba mu Nateete. Buli enkuba lwebadde etonnya wano okuvaira ddala ku bitaala eri yonna wonna ku ssomero lya Muslim wali e secondary naye yonna nanfuka yonna nga tusobola kuyita naye obukakafu buliwa tuyinza okufuna ddala nti guno kinaakolebwa kino eky'omwala guno wajja kubanga ensonga y'okwanjala kw'amazzi eweddewo mu kitundu kino ekyaffe eky'Nateete. Erinnya Muwanga Jackson nga kino ekigenda okukolebwa olwaleero kyekibadde kirindirwa ebbanga lyonna emyaka gyonna okuva emabega nti Nateete wano wakolebwa tagenda kuddamu kwanjala mu mazzi wano woolaba entabiro ebali emirambo gye badde nga gigobera era enkuba ebadde ng'etonnya nga ku Muslim tewaba mwana yenna asoma era obadde olaba nga gaafuuka mawulire naye awantu wano engeri gavumenti gyevuddeyo neewuliriza omulanga gw'abantu
tukakasa nti amazzi gagenda kufuuka lufumo munateete senga wano wakolebwa. Kasooke nfune ku mutuuze w'ekitundu kino ndyoke nkomewo nnyabo ssebe linnya. Bakulu Mpagi Issa mutongole w'ekyalo kino kya Ssaabasajja Kabaka. Tubonye n'omuwala guno okubira ddala emabega wonna nga gavumenti tugamba nti omwala guno egenda kukola sente zazze naye ng'abantu baffe tulina amafakitole wano ag'obuwunga gonna gadde gajjulamu amazzi Nateete muzirimu naye Beekeri badde ejjulamu amazzi naye tusuubira nti singa Katonda atuyamba bakola buliigi eno amazzi gayinza okuyitawo ne gagenda eddala mu kitoogo. Abantu abamu baagala oluguudo luno bakaabye ku luguudo luno nabakaabe Kasenge, Kinaawa, Bandwe, Kasanje, Nakawuka bonna nga beekalakaasa oluguudo luno. Naye kati ekikoleddwa kya KCCA okuyita mu Lubaga Division. UNRA yo abantu bagikaabidde ebbanga ddene ne Ministry of Works. Oluguudo terufiibwako olugenda ddala okuva ddala ku bitaala paka eri Nakawuka ne Kasanje. Kiki ekikyagaanya okukola oluguudo luno? Erinnya Hajjati Kuluthoomu Nakalema ow'abakyala mu Zeno Central B era omuweereza w'Obwakabaka. Ensonga y'okukola omwala guno tukisanyukidde nnyo nga ffe ab'ekitundu kino naye era nze kuno kusaba kwange kugenda eri KCC nti ku nsonga y'oluguudo okugenda e Nakawuka lwonna olukutaano wano wonna bakola bamaliriza wano okukola omwala kutuwonya amazzi agabadde ganjala amayumba g'abantu era n'oluguudo balukolereko kituyambire ddala baleme kukola mwala gwokka. Kwe kusaba kwange kijja kuba kiyambira ddala abantu b'ekitundu kino ab'e Nakawuka abadde Rwe Masaka jaamu oyo bajja kuba bamukendeezezza. Kwe kusaba kwange nze n'abakyala owa zooni eno Nakalema Kuluthoomu. N'abakyala kwagaza olunaku lw'abakyala olulungi. Amiina. Okay, ssebe linnya n'eki kyogamba ku nteekateeka eno egenda mu maaso nsonga yeri ki ku nga bagenda mu maaso n'okukola omwala guno nga oluguudo lukyaliwo tanalukola? Amanya Kansala Jamiru Yisiko ow'ekitundu kino ekya Nateete Firi ng'era nkiika ku lukiiko lw'e Lubaga. Ensonga ezibadde ku mwala guno ogwa Nalukolongo Channel abasinga muzitegeera bulungi twafiirwamu abaana 3 mu biseera by'enkuba. Omulangira Jjunju eyali akola wano mu kyuma kya Kasooli gwe twaziika kati naye kyensuubira nti obwangu bwenjagala bakozese baleme kulowooza bwangu wabula balowooza okukola ekintu ekirungi nga kigazi nga kitwala amazzi gano ne gatasobola kwala mu bizinensi z'abantu. Tukimanyi bulungi nnyo enkuba weetonnya nti obubunga bw'abantu ab'ebijanjalo n'abafamasi mu Nateete bajula amazzi ne ku poliisi y'e Nateete yennyini muyingira amazzi naye kireme kukola wano wokka ku mwala wano Nateete ku famire ne ku Eriyana bagendewo bamenye bridge eyo ne wali ku Masaka Road bamenye bridge eyo kuba Masaka Road nayo banaakola eno nga tebamenye Masaka Road ekitegeeza nti amazzi gano gajja kuba gakomawo eno ate ganjali mu bantu. So nteekateeka nnungi nnyo era tuwandiise tujja kwebaza meeya waffe embeera ze twebaze Idi aliko kati kuba process yonna yatandikira wansi ku 06 z'ebyalo wamu n'abatuuze. Maama ono wedde awuliriza olabika oli mutuuze wa kitundu kino gw'osembayo oba ku ky'oŋŋamba? Amanya Margaret Semukutu nga ndi mukulembeze mu Central B Zone. Tudde muno okumala emyaka 45 naye taata ekizibu ekibadde kirumu abatuuze gwe mwala gutawanya abantu. Fetuyodde amazzi omwo mwe tusuula buli ddakiika ne tufiirwa ebintu byaffe singa tulina bagagga nnyo naye ndi musanyufu nnyo olwaleero baba nga bavuddeyo okutukolera omwala guno. Nkubiriza abatuuze butasuulamu kasasiro bantu kusiba bintu mu kutiya ne basuulamu ebiveera ng'ebyo bye bisinze okwonoona omwala. Tunaasanyuka nnyo ssebo nga batuusiza